Sandra Nampijja ow'emyaka 14 nga wa ku kyalo Bongole e Masujja, n'ezzukula Nsonyiwa ow'emyaka 13 nga ye wa ku kyalo Nsozi-bbiri e Butambala, bakedde ne bannaabwe abawerako okugenda okutyaba enku mu kabira k'e Mogojja. Nti kyokka mu kabira kano waliwo ekidiba ekyasima omuntu omu ategeerekeseeko erya mugisha okuggyamu amazzi agafukirira ebirime bye, era bano olukirabye ne basalawo okuwugiramu. Nti omu ye yasooseemu munne yagenze okulaba ng'alemereddwa, naye kwe kugwa mu kidiba amutaase, bonna ne babbira lumu. Okusinziira ku batuuze nti abaana bano olwalabye ng'abasse mu mazzi okuwuga tebadda waggulu, kwe kudduka ku kkubo okufuna obuyambi. Ngalaja nakaba ayimiriza buli akola kyebuli ajja. Kwe kuyimirira ne ngamba madamu, lindako tulabe madamu. Nti abaana baba bano bafiiridde mu kidiba. Kunzi kidiba kiri kino nti tudduka ne tugendawo natulagawo. Kutuukawo ekituufu ng'ekidiba kinene, nga waliwo omuti ne tuguteekayo ko tulabe obuwanvu bwakyo, naye nga n'omuti tegutuuka kutusima. Omuti gwa 40 nga 15. Madamu, ono omwana avudde wa? Ayagala ki? Ng'afukamidde. Nti badhuula bagudde mu mazzi. Mama nyabo atola bagize ki bagudde mu mazzi ne ngati afudde oba agudde mu mazzi abize ki afudde twabadde kyakola. Zzukula Nsonyiwa abadde kyajje atuula ekyomusanvu. Mbadde ndi wano Mogojja wankubira essimu ti abaana babadde bagenze mbu ne munnaabwe azze agudde mu kidiba. Ne nziruka taata musanze namukkubo ne muyitako ne ŋŋenda. Ntuuse wali ekidiba nkuyandayandamu, nengezaako kubanga manya amazzi baga kumpi, nenenyamukko nenze okulaba kuba nange era mbadde ŋŋenda ng'ekintu kiwanvu era payipu eriko ebaddeko yentaasizza nange senga nkoze eki nenze. Kitutte akaseera ng'abatuuze beebuuza butya bwe bayinza okuggyayo emirambo kubanga poliisi etutte akaseera okutuuka. Nze ngenzeemu nga nzaagamanye okuwuga nze ningenda mu mutosi onyenyine gye mbasanze. Era bakyali wano mu ambyulensi tulinda poliisi tetunaba kugiraba. Bagambye patrolja tugirinzeeko eva kibibi tetunaba kugiraba. Ababaddewo ebiguddewo babisibye ku nnannyini kidiba ategeerekeseeko erya mugisha, gwe bagamba nti yalemererwa okutinda ekidiba kino okuziyiza abantu okusembera okumpi nakyo. Naye ng'omwami oyo si mwangu, buli amwesimbyemu yenna kiyamani yennyini yo w'ekyalo yamwesimbamu patrol ya munona bunona, ne bamutwala n'amalayo ennaku n'adda katakyayogera ya sirika. Tudde nga tuyombagana ne mwami Mugisa mu kibira kino nga bwe mukiraba bassebo ne bannyabo. Eno pulojekiti ye ekidiba kiri wali, naye tanka yagiwanika waggulu wano ekidiba kiri amazzi mwe kiyiwa. Naye Mugisa byatukoze, abaana baffe bafudde, tetumanyi Mugisa kikyanoonya. Bano bwe bavudde mu mbeera baliko payipu ezitambuza amazzi agava mu kidiba okudda mu nnimiro y'omugagga ze boonoonye.